mwebali kutuka kuluna kuluwa wabachala mwansi yona mwri mutia Ona kula bachala mtegera mwenti bachala bebantu abayimirizawo egwanga bebatuzalala bebatukuza bebabera nafe mu mbuto zawe miezi mwenda ne batulera yebo ne basigalanga batuleranga batuita abana ne batukuza kati ne bamva munze bala nazali wa mchala ne babera general mozone yazali wa mchala ne babera mwami 7 yazali wa mchala Estera yafa so twali muntu wabuvunanyizwa ku musasinga omuchala era olakulwa lero lwandi wade rulungi nti twandi wade tulukuzanga tulujaganya olwe bintu ebiba bitukiddwako newe bukeredo olakulwa lero nalabye jjo video ya mvubuka munange bamuita mutabanyi wa Haji na Dulio mwana oyo weruwero yajolonze General Nalweiso omanyi musitubera n'abantu ba mirundi esatu obera ne mama wo obera ne jajjawo obera n'abakula ne mama wo Nubaina ba kwa nijia jiao, nubaina na bachala baka dawa bagena ni mama onga bagena kusaba mkerezi wa mkanisa. Kula wa siramu wa bagena mmizikiti. Abachala bakula wa wange chitiwa. Chitaone nyoko libateka ndoza lia kumeka mbaibuli wa musangamu e chitiwa. Umwana yavu mie jeno na lueiso na uli devu bi nyonyonyonyo. Nze, oyomwana situante ya inomu limogu ya kola mgovernment ni bata msasula. Na yu waba subiza niti wajabu wa yobu sente bunwe ni bata bubawa. Atende bavuma no babuza kati ono govu mavuma wachi mchala na lweiso musirikali ateja jja wabantu ate mama wabantu akuziza banji arabiride banji unze kulwa bayimbi Evelyn Lagu ne Sarah Short singati yali jeno na lweiso singaba bana te bafuna bujanja Sarah Short yali atanso okuvunda omugongo mchala ya spendinga milioni ya 2.8 na Lisa Solomon we na janjawa kati ono Evelyn Lagu no walero bilio ya soka zali milioni ya 3.8 kati walero buli wichi baino mchusa amazi yes baino chikola buli wichi emirundi ebiri echo kintu sola chikola munna kasoronga tolina bukade busatu kubuna nenga chikola yani ye mama na Lweiso kati nze oja kumbuza lwachi ndeto musirikale mu programu ya feya kalakata naye chindeseze echo njegala kuigiriza bavuka mu abali eyo nti mulekera okuvuma abantu abatuyimirizaawo abasolo tu okutusimula wavunze yes ono mchala yandi wadde akwata sente ezo naziria banazuwa abana baganda be banazuwa bazukulube ne baziria ino bazukulube obutobo prose bwani ne navayo nagamba kanzi njanja baba yimbi bano yesi muyimbi ne ala baba yimbi be bantu boyinzo kuyamba abali sente zawe nga abavubi mu bachala bonna omuntu singa mbade wakugaba kirabo leero ekirabo ono medo mu Uganda singa bajita narubale medo balwe nzori medo na Lweiso yandifunye Indian Ocean medo kubanga bonna rubale katono kati inamuwa Indian Ocean eche chinene chianja kubanga janja bi mikwano jange awuliriza buli muntu abawala abayimbi bamunyiza abavuka abayimbi ne bamutawanya ono osimanyi munda katemba alwadde katenda kwezo bile mukabya mulwadde bile mukabya yangambya agala muyamba naye ani anamuyamba nze sina sente sichakola bivulu era ninakubira jenro ne mugamba jenro gamba mzee oba mzee mzee raja kugamba gamba jajao jenro kati gwe umvubuka gwe na duli omuto tata wo muyagala nyo mwechitiwa yomu kubazee abalwa na munsko Sunday agado yingire mu ntalo za bazeyi wizibanga jeziri si kirungi kuvuma abantu bakulu oba kubaje olongo kubagamba tosola kuandika manyaga she's a 3-star general 3 stars mu Uganda ya asinga omuchalo mulala gushina mu wa maji omunene ye mchala bye kwaso ayogerera UPDF abasigade bona abachali wansi wabo so kati gwo mvubu ko gwo mutogo kuvuma mchala na Lweiso oba kuvuma mchala Museveni oba kuvuma mchala Kadaga bana abachala ababedde Uganda babirira wa abantu banji speaker ye bizibu bya ina bya abantu balabirira makage sibamanyi bunji alinga mkono sister wange nankabirwa simukadenyo nina nankabirwa tafuna ngako mirembe abantu bakero wene basaba ne bamuvuma no muvuma kati gwe okero ku machano vuma na Lweiso no mugamba chulenge tategera musiru akola ki I really feel bad. Era nkubiriza abavubuka buno obubaka bwange obusembayo mwagale nnyo eggwanga lyammwe ate muwa abantu abakulu ekitiibwa
obo inechi kunyigiriza sala magezi nonya abamumanyi gamba bala mwona inzo kuba mumanyi ombuli renti mnangi jaja ya koza chino na chino nja kugira kona ye na ye omuvuma mujia kumunyiza alikira okola chini okuyamba kuwanga lwacho omuvuma kare ze muvumezi ze niwe muvuma kuwanga libajulika yara ni mvuma uli unako neba gabo bali mvuma li mvuma katinjala webe muruma inakumvuma kufune chokulia bajo njala webe muruma anonya wavuma agama kanoni mvume chibaramu na kuvuma na kuambula na kusula kutakana gamba ni wofa nja kulinyako nenja la mugamba nti jangono na kawunga ajana gamba ganda wanga manye nge muganda wangi so tubere ne difference tuvume ganinga abavubuka na jinsi chirungi ne tuve mukujolonga obo kuisama abantu abakulu obaba kadde amaaso bubaka bwange munakula ba mama era mama na lwiso kula bavubuka bonna n'abasajja bonna abazaliwa abakyala nkwetondera kulwa oyo omwana kusaba omusonyiwe kubanga tamanyi kyakola golunaku olugenda olugenda luspending otya mami walero mama wange njogedde ko naye nangamba alimu kusaba badene sapuli walo jajango omukadde omu ba mama abatawo ba mama abakulu abo walo ali ekyakanyomuzi waliwo ali embalala waliwo ali namasagali mama abo oli brown waliwo ali miti bona njogedde ko nabo bambi mpola mpola nebangamba enkuba ebatawanyiza mu kibuyaga abadde mungi owe masidi okibuyaga yenonye ebintu byaffe byagudde tubadde n'ebituzimba ebimu bigudde olwa kibuyaga so terubadde lunaku lulungi rubadde lunaku lubi naye twesabire twesabire gwanga naye twagale nnyo bamaama mukyala Museveni nkutumidde akensuso webale kunkumira mukwano gwange oyo muyimbi wange ate president ate mfanfe wange mwe Museveni is a mentor is a living hero is an artist aina albums enungi ngasaza okuyimba ne kati yasala okukola bupakasi bwabana Uganda kola mirimo jamoje mutu nesinga salawo nti awumula kuruno kunako eyo kibaina bibakulira bakyala baabwe kuwako okoze ekyo ofumbye okoze oti nze wakanze kati nze okufumba kwange kubera kwa Musawo ntudde wano kati nze ubeda mpereza ka mobile money nawe ngenda kuweleza ayo gumu ekitundu kati nako zino tebakyata wanambu fumba bino ebikole eri eyedde yaba kafuko yaba rama mbago ebyo genda okufumba bando kati nako zino obereza kasene omugamba genda kuserena oye ku mmere jajja mama girlfriend yes katika nze mama wange mutenya asemba yondo zaine miaka esatu yes kati oyo agamba njagala yo kino kati waliwo omulala mama wange mulala alisairize mwami wa Donald Trump au bona babera ba mobile money ka surprise omukyala mobile money ka sesimu yenyenya ogamba bagala kulya nsuju bino ebyo byoli ebyensuju ebabirekera ba Joyce bagala bibaga majala kulya ku katunkuma njala kulya ku kupa kati nga mkwano gwange full figure ayala kulya bukupa ayala kulya katunkuma oyo mukama wange full figure kuna kuti bajo ya wasa oroza yali kolede cho mugole bajo mangambi bayo kana no mchala lwa mmere bangambi bayo kanye no mchala lwa mmere ntiyagule chinyanja mulwera mchala na chegabira kati monolaja na mugambo lide chinyanja change no chilia chona no chimalao so bambi waya ukana no mchala we naye bageza ko kubogereza mwami kavuma ne mwami abitex bagenze ku uwo mchala batesa naye balaventi badingana mu nechira bayigiriza bajjo obayagala kulya mutwa gulenga byenyanja ibiri aliko mutwe gumu no mchala kanga bachala no bagala mitwe ate bayo na bajja kubi yo mchala gochi mchogera kochi oyo mguwa dalu nabagamba bajjo wakuba omukyala mu musonyiwe kubanga olumu abeera nyo de mandule emandule ojimanyi bamufumba mu ma license ne bateka ke kisaboni kisaboni kiba kya white kati wobinywa obeera nawo mutego nga gunze kati yanywe mandule nagenda ku TV era ze nenya nyo mujukira nga tuli ku NBS nabagamba temumusembeze eri kubanga yali ayogera bogezi naye ngaobulire mandule yita mu nyindo mu matu mukamanga nze byona byona bi nga ne mwezi wa mwiti nga ngenda kulira mandule muno mu matu gange nge yingira so kati okuba omukyala yali atamide era omuntu aba atamide omusonyi wa madamu wamwita mukyalani namulaba ku TVM madamu mukwano gwange mbadde nkusaba bajjo mukyala Kadoli nkusaba mwami bajjo omusonyiwe kubanga teyabikolanga ayagala era wendi wali afukamira naye kyali kya mandule yamutusako obuzibu
agenda nanywa mandule nanywa olo bino bitani bino bi mukomboti anywa mukomboti lwafunye mu kusente nanywa mu mandule regular olumo musanga ali ku kwete so bintu byanywa binje so nyabo toina kunyiga anti kuwanga baje akuvumi musonyiwe.